School Progen Media TV, latest updates, information happening around town. Tuba tukuwa buli mawulire gona gona getolola e Uganda. Yes, fetu gamba bugambi omulimu go subscribinga o likinge obeirenga osobola no kunyiga kadako ofune buli update egenda maso mu gwanga. Na yenga munzikirize mbawega na mawulire agali mu gwanga agocha. Mawulire galaga nti mwana mlenzi amanyidwa nga Jeno Eli Tumwine. Jeno Eli Tumwine ngono aba people power tebagala muulira nako kigambibwa okuba nti obulamu bwe buli mu mbeera mbi mbinga bw'okiwulira nti aliko oxygen era nga abamu aba people power bavuddeyo omuli mukyala mukulu amanyidwa nga Sauda Madada avuddeyo na posting nagamba oyo Eli Tumwine ye yafudde dda. Abantu ab'enjawulo bavudde ne bagamba nti oyo Jeno Eli Tumwine ku byatukoze alina kubanga yafudde dda abasinga batandikiddewo omubika. Tekinnakakasibwa oba afudde oba tannaba naye ng'ekikulu kiri nti ye ali mu mbeera mbi. Naye tosobola kwagaliza muntu mbeera ya kufa si kirungi naye ffe embeera yonna gy'alimu tugezaako musabira quick recovery yaddaba noob. Mwe temwagala kiwulira mwagala wulira ekintu kimu omusajja akutusa agenze kubanga y'omu ku basajja abakyasinze okuyigganya abantu ba people power. Kale ffe ku Progen tukuwa buli update egenda maaso mu ggwanga likinga commentinga subscribinga.